Omusajja yagenda n'ayimirira wano n'agamba abantu, n'abagamba nti, "Nze ekyanzija mu Busiraamu, era amazima gennyini, bwe nali mu butabuliigi nali nyambala empale ng'ekoma muno, ate kanzu ng'enkoma eno mu kabina." N'aseka. Butamanya nyambala ya ddiini. Ekikwogeza ebyo butamanya Bayibuli. Bayibuli yakugamba oyambala otya? Ngamba gwe balance naye ye kanzu, waliwo ekanzu ekoma mu kabina. Obepa oli oyogera ku kikoosi kyo kyobeera nakyo, "Ebbeere lyange eme mulimu Yesu." Ndowooza wali oyogera ku kanzu mudule. Omanyi waliwo ezo ezikomaawo, ŋŋamba buno bummini. Aa, fe twambala kanzu, ndowooza ogiraba eyo gye bayita ekkanzu. Eri mu byawandiikibwa mu Baleevi essula 16 layini yakuna, wagamba nti, "Mwambalenga ekkanzu eza bafuta n'ekizibaawo nga bolaba bwe nkitaddeko, mutikkirenga n'enkofiira ez'obulokozi." Naye engoye ezo zinaavwangawa, zikomengawa? Bayibuli egamba mu Kuva essula 28 layini 42, wagamba we wati, Katonda n'agamba jjajja wa Yesu Yakobo, n'amugamba nti, "Kolera abaana be ebyokwambala, naye bateeremu ne suruwale, zinaavanga mu kkundi, zinaakomanga mu bisambi." Kati mbuuza bano boyagala okubeera nga olandukirako abatabuliigi, mpozi wagamba nti zaali zikoma wano. Kati njagala kumanya, obavunaana butazituusa mu bisambi oba obavunaana kuzisusaawo? Ye yiyo gy'oyambala empale eyo, Bayibuli egyogerako etya? Mu Luka essula 20 layini eya 46, wagamba we wati, "Mwewalenga abannanfuusi abo abatambula ne balansi, abayitibwa erinnya lye yani Senoga, abambala agawale agawanvu agakweya mu kanso. Kanso esasula musaala, abeera ate nga yakolera bwereere okwera." Njogera ku kono, mulinde gwe njogerako. Bwe bataava eyo kujja wano okwewolerezaako olwaleero, mbakutteko, saagala kubata. Eyo yenyambala eyawandiikibwa. Kati njagala okumanya ekizibu ekiriwo, butamanya kisambi. Edda abantu abo okubeera nga olulimi tebalumanyi, balowoozanga mbu kye bayita ekisambi kyekino. Ani akulimba? Kino si kisambi. Buli kintu kiyitibwa, kituumibwa erinnya olw'ekikolwa. Kye bayita ekisambi, oteekangawo omupiira ne bagamba nti, "Kale gusambe," oba bakulagira nti, "Samba munno tteke." Woosambisa kye bayita ekisambi. Oyinza okusambira wano, samba muno ng'ogira oti. Noonya leero otegeere kye bayita ekisambi Bayibuli kyeyogeddeko. Ona abaana bo banayambalanga engoye zinaavanga mu kundi, zinakomanga mu bisambi. Tegeera ekisambi okuva leero. Teekawo omupiira osambe, otegeere bwe bayita ekisambi.